Ochali mulabi mungi yeko ni demomuni Akaruchi Media Uganda. Onako olwaliro tuchali deko kumulodi salongo ili ya siru kwago. Nga yirodi mwe ya wakampala. Iranga yisi mbio nukisa njati na akoma. Tusa nisokula alodi mwe. Angi nisa nisokula ila kumpoze. Madi, nikusako soko uweze kubalabi wafe. Kwa kitu yungero ni programu. Aba tulava, mbeba za yungumajo na jimukola. Namba sasa lewezi mbio na webisanga. Na dala kachoka no kimbiri goze tulima. Duka duka kwata kwata sikanga nambi toji tia gas nigo amasasi alichemo so basasira bafiridwa abantu bafe bitalo nyo family za mwetu sasira mukama babunye atena bafiridwe mali na bapocha marua aliro kati kwa bapocha abapocha bangi abafinye bisago bitali bino tuba kwasa mukama abayambe abakume kume babude bude asobole okubalaba kamudda bulungi n'okwongera okusaasira famire ya Revival Church ne ABS TV olw'okuviibwako Pastor Yiga kitalo nnyo kitalo ddala kwongera okusaba Mukama anyweze mirembe ate era amusasire ebirungi byonna byeyakola. Tutandikira wenyininyini ku mbeera eri mu ggwanga olunaku lwaleero lw'essaawa ya kakkano. Wetuogere ezimu kusonge tulese w'omulodi omu ku bakulembeze oba omukulembeze w'ekibiina kya NUP Kyagulanyi Robert Center mu yakwatiddwa mu bitundu by'e Busoga era nga ssaawa eno akuumirwa mu kkomera e Nalufeenya. Bantu bangi bavuddeyo okwegugunga ne tulaba poliisi ng'evaayo okola ku bantu bano naye tulabye ebintu bingi waliwo enkwata gye bakutte mu Bannayuganda tetulaba nga nnungamu. Tuze w'omulodi omu gwa kubakulira ekibuga Kampala. Ensonga eno agirabye atya? Poliisi engeri gy'ekuttemu abantu. Ye nga ye omukulembeze wa Kampala agirabye atya? Sookera ddala nziramu okusaasira Bannakampala olw'embeera y'abatuusibwako. Abatulugunyiziddwa, abafiiriddwa abantu baabwe n'abakubiddwa. Njagala okukisitaatinga nga sikirumyemu nti poliisi abakuuma ddembe ne security apparatus zonna ezeetabye mu bikolwa bino baamenye ssemateeka, baalinyiridde eddembe lyabo ly'obuntu era singa tubadde mu nfuga erimu rule of law baalibadde bakankofulo. Naye emirimu yonna eyavudde Munnayuganda teyeerabira nti kwabo abaakoze ekikolwa eky'okukwata Bobi Wine Honorable Kyagulanyi ne Poa n'okuteekawo emisanvu mu kkubo okulaba ng'abantu beetaaya ne bakandidetisi okubanga tebasobola kutuuka eri bantu. So weebuuza n'okutuusa olwaleero nsonga ki eyakwasiza Honorable Kyagulanyi okuba ng'akyali mu kkubo? Teeka lisemateeka agamba omuntu nga bamukutte amangu ddala oteeka oyogera nti omenye etteeka bwe liti n'omusango oguziza bwe buti. Nakkirizibwa okulaba balooya be badokita be ne ba next of kin n'ebyo byonna tebinnakolebwa. Ebyo birambikibwa kungi mu ssemateeka. Tebannatubuulira musango Bobi Wine gwe yaziza, tebannatubuulira atwalibwa ddi mu kkooti oba anaatwalibwayo, balooya be tebabakkiriza kumulaba, tebakkiriza buli muntu yenna ne waba relative kumulaba. Kakati ebikolwa ebyo byakulinnyirira ddembe lya muntu, byakumenya ssemateeka, byebivaako abantu okwekyawa ne beegugunga. So abakola ebikolwa ebyo ebimenya ssemateeka be bavuddeko embeera ey'obusambattuko mu ggwanga. Era eggwanga lino tubalabula bajja ddisuula mu kaseera akakatyabaga kubanga ebyo byakolebwa emirembe gya Amini Obote era ebyavaamu twabiraba. So teyali badde jjo eno kalikabuta Museveni ne ttiimu ye okwagala okutuzaayo mu mbeera eyo. Baali badde bo banjawulo mu nkwatamu gye bakwatamu okusoomoozebwa kw'ebyobufuzi. Bw'oba nga mulimu kuvuganya wobeerawo okusoomoozebwa, naye engeri gy'okukwatamu ky'ekisinga obukulu. Mwami Elias, twalabyeko abamu ku beesimbyewo kifo kya bwa president, twalabye Juno Muntu, twalabye Juno Tumukunde nga bavuddeyo ne bayimiriza kampeni zaabwe ku lw'engeri abakuumaddembe gye bayisizza amaanyi obuwenyi. Honorable, olowooza abantu abami bano okuyimiriza kampeni zaabwe babala kaki? No, bayinza okubaga batuufu olw'ensonga nti kizibu nnyo ng'ovuganya ku kifo nga munnammwe oba bannammwe bwe muvuganya nabo
bali mumbera ifadana ko in fact ate sikyabwe sikyachagula nyiye kakati chagwanga lyonna nti embere li mugwanga ya bunkenge embere li mugwanga ya duka duka embera ya kusobeka kakati mukaseera ko toyinza kutandika ate kuleta program nti nze njaba zimbira enguto njaba zimbira masomera amalwaliro nga abantu bafa wetuogerera abakafa batugambye musanvu n'abala bakyafa nga abantu bapokya mu malwaliro bakubiddwa amasasi bakubiddwa tia gas abala business zaabwe zono so lukaseera kakati abaga akaseera kakati abaga ate tovuganyiriza ndoza kyebakoze kituufu naye nze kye nali sabye tebalikomye ku ekyo baalirabye n'engeri gye tutuula era tuli mu kwogeraganya nabo tulabe nti ng'abakulembeze tutuula abali ku side evuganya abali mu bibiina ebyenjawulo n'abo ba independent candidates tubeeko bwe tukkaanya embeera eno tujyetakkuluzaako tutya n'obutakubagana ffe ffennyini kuvuganya kuba tuli mu mbeera ya free and fair election tetuli mu mbeera ya kalulu kali ako okuvuganya ak'obwenkanya n'amazima n'obwenkanya no tuli mu lutalo kakati bwembeera mu lutalo temwetaaga ate kukubagana n'empawa ne bannamu so twagala okulaba nti tubaako kye tukkaanyaako tukole gye bayita single file mu lutalo kuba musululu moja nga tuli wamu ne bwe tuvaamu nti komanda buli omu gw'okulembedde wano gwekulemberamu wano gwekwata wano tukkaanye eri eyo enteekateeka ffe gye tuliko era gye tupushinga munda eno okulaba ng'ekolebwako kubanga bwe tugenda mu maaso abantu ne bakampeyini nga bwe batazifu nti kya bulijjo kuba kati toyinza kugamba nti abantu bajja kubeera nga bakandidaati abali kuba pulezidenti naffe kennyini abali kuba road mayor nti bw'ogenda mu kampeyini lwalo ojja kusinkana abantu nsanvu bokka nga mwambi abakama bwe yagamba yadde ennaku ezo Ruth Ekyenge nga minisita wa health yagamba nti kale tugambye bibiri oba nsanvu oba bibiri tekisoboka tekisoboka nti kampeyini ebeera kampeyini omuntu w'ebyobufuzi yali yagadde atuuke ku bantu bonna gye bali era omuntu yennyina w'ebyobufuzi nga ayagalwa akulinga crowds tewali kifo kyagulanyi wayinza kutuuka oba kowa oba lukwago nga ndi kuba road mayor oba ani candidate abantu ne bajja nsanvu bokka tekisoboka ate bayinza kujja ne basukka mu nsanvu oba bibiri ne mbagoba so ekitegeeza nti tugenda kugengera kuguluba so bwe banga bwami byabakama ne banne ne government balemeddeko nti abantu tebalina kusukka nsanvu tukyali mu lutalo akati awenje ekibuuzo kyange baalagira abantu nsanvu mwami byabakama then minister of health ne bagamba bibiri kati kyembuuza mulimo gwa aspirant okubala abantu bano oba abakumaddembe within that area mwabagenda okampeyiningira mulimo gwabwe ekyo kyennyini naffe kyetwebuuza naawe kyeweebuuza nti mwami byabakama ye bwe yalangirira nti abantu balina kusukka nsanvu oba bibiri obwo obuvunaanyizibwa yabuwaani nti buli wenaateeka olukungana wanaabeerawo electoral commission anaabala abantu oba wanaabeerawo wa poliisi oba nze kandidaati nze gw'asuubira ntandika okubala nti omu babiri basatu paka ku nsanvu oba bibiri then nzigalewo nkomaawo ng'ate yatugamba laala erina kuba mu open space oyinza okuggalirayo abalonzi tekisoboka so kyegugambye nti eryetteeka terisobola kkola lya butaliimu saali yagadde kukozesa kigambo kinene naye lya butaliimu eryetteeka lya lusaago terisobola kkola eyo guideline gye bafulumya n'olw'ensonga eyo gye bakoma okwongera okugiteekesa mu nkola n'eryanyi gye bongera okuprovokinga bannayuganda mu protests zino z'olaba so ye stand off eno gye tulimu akasaira kano nti bo bateekesa mu nkola etteeka eryo ery'ensanvu obeegwa ebibiri ate abantu bo bagamba nti nedda ffe twagala kulaba ku kandidaati waffe twagala kubeera kulaalizi zaffe ekirala nti twalibadde tusobola okulwanyisa covid oli ajjaga nti naye gwe twogala kulwanyisa covid naffe twagala okulwanyisa covid naye tufune amagezi amalala nga ensi endala gyegakoze malawi bategeka okulonda wakati mu covid amerika babadde mu kulonda wakati mu covid ivory coast benin guinea ne tanzania nawa kakati naffe tusobola okuteekawo okulonda wakati mu mbeera ya covid nga tukwasizza ebiragiro ebirala ebitali ebyo byabusibira mu bbwa bwe kiba nti tutuusanga nti kizibu then lwaki okulonda tekonzigezebwayo emyezi nga giijo tumalirize okulwanyisa covid tulyoke tugende mu kulonda bwolaba nga tekisoboka okuteekawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya abantu nga bakuyeraaliiza then kwongezeeyo kennaku nga ziizo
Tulwanise kirwadde kya COVID, then tulonde. Buli kimu kitambule nga kino. Yes, kitambule nga amateeka bwe galagira. Kati awo wensi ekibuuzo kyange mwami Arias. Bannakampala oba bannayuganda balaze nnyo obukyayi n'obusungu ku kino ekyabaddewo ky'okwata Amuriat ne Bobi Wine. Kati just in case we kijja akalulu kano ne katatambula nga bannayuganda bwe basuubira, ki ekiba kiddako? Gwe nange asinga okumanya kati ye Mukama Katonda. Waiya amanyi ebinaabaawo enkya naluli naddi. Ninaffe yatuwaako amagezi amatono agasobola okulaba ekiyinza okuba tooki mu kiyinza okuddirira ng'osinziira ku biriwo oba ebibaddewo. Bw'olaba embeera bw'eti nga bw'efaanana, bwe byeyongera okugenda bwe biti, tuli mu katyabaga. Lino eggwanga liba likkiridde mu ddubi. Tuba tugenze mu lutalo mu ddukadduka. Kubanga abantu bo balaze obumalirivu, baagala nkyukakyuka. Abantu balaze obumalirivu, bagamba temujja kutunyigiriza, ekimala kimala. Then ne government oba mwami Museveni ne security agencies nazo zigamba tugenda backrushing. Kakati mu mbeera efaanana bw'etyo, ki ekinaddirira? Gwe nange Mukama y'anaamanya. Bannange embeera mu Uganda bw'etyo bw'eyimiridde, tetunnamanya kikiddako okusinziira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu akyakumiddwa poliisi ne Amuriat bakyali mikono gya poliisi. Naye kati olwaleero tuzeewo omuloodi ayongera otutangaaza. Mu kibuga Kampala abantu bangi beeyongedde okufa. Bangi bafunye ebisago, bangi batemeddwako amagulu, bangi bali mu malwaliro, bangi bafudde. Ye ng'omu ku bakulembeze b'ekibuga Kampala, ki ekiddako eri abantu be baakulembera? Ekiddako kizibu okumanya era kyanaku nnyo, kubanga nti kati Kampala eriringa ddwaniro, waliwo omuzungu gy'ayita Garrison. Enguudo zonna zijjuddeko abawanvu n'abampi. Abapoliisi abali mu security, aba military, aba SFC, abaleeya, abali mu ngoye eza bulijjo ng'abagalidde emmundu AK-47 bakuba migemera wala. Kakati kizibu nnyo okumanya ani owa security, ani atali wa security. Kizibu nnyo okumanya embeera egenda kudda kufaanana etya mu kaseera kano we tuli. So mu bufunze nti embeera ya bunkenke ya bwerende. N'olw'ensonga eyo gavumenti kigikakatako okulaba ng'ekwata embeera egizze mu nteeko nga teyise mu lyanyi, naye ng'ekoze ebyo biteekeddwa okolebwa. Ekisooka, takyagulanyi muti okutte waaki presidential candidate, tomuguddeeko misango, tomututte mu kkooti, ate omusibye, osibye waaki muti? Kubanga ekyavuddeko ekyo y'embeera eyo. Leka bakandidaeti bapowa batumukunde baani bavuganye bakuba enkuŋŋaana zaabwe, bonna baleke buli omu asobole okubanga asobola okutuuka mu bantu. Ekyo kijja kuleetawo abantu okugenda nga buli omu agende wali candidate, naye buli banaateera emisanvu mu kkubo ba candidates, presidential candidates, ne babataayiza obuteetaaya ne bagamba mujja kukola kino n'ekiri, ne babakwata ne babatuubuja ne babatwalanga ekyokutale, embeera ejja kwongera kuba bubi. Nsaasira bannakampala bafiiriddwa ebintu byabwe, abangi tebakola kati. Amaduuka maggale, obutale buggale, ebifo bingi abantu tebakoze, n'abo abalala abaligenza okukola ebintu byabwe bitokomose, abalala bafunye ebisago eby'obuntu. So embeera eyo tewali yagyagadde. Twagala okulaba nti gavumenti emanya ekyavuddeko obuzibu buno, bakinogera eddagala nga kyekyokuba nti bakutte Kyagulanyi bamute, baleke powa, baleke bakandidetsi abalala bagende bavuganye, tubeere mu kalulu aka bulijjo free and fair. Ne kalulu kali akagamba nti abantu nsavu bakaveeko, byabakamaka akaveeko, abantu batute tufune makubo malala gakulwanyisa COVID, naye ng'enkuŋŋaana bazitadde bate enkuŋŋaana. Buli lw'otaayiza abantu obanga ataayiza amazzi ga Kiyira gajja kuwaguza. Buli lw'oteekawo emisanvu n'oteekawo obanga ataayiza River Nile, ejja kunoonya emiwaatu emirala weeyita, yesigale ng'etambula. So akakawaayiro akalulu 70 kagezaako kutaayiza River Nile okutambula, ekitasoboka. Wenzigye ekibuuzo kyange mwami Arias, nti omunnayuganda saawa eno bannakampala bangi bakutaddemu obwesigwa era beesiganyo Ssaalongo Erias Lukwago ng'omuloodi waabwe, ku ki kwaba asinziira mu kulonda kukana akalulu ke tugenda mwaka buzaayo emyezi emibale? Well, ekisookera ddala nti nayimiriza kampeeni olw'embeera eriwo.
era ekiseera ekitali kigere olw'ensonga nti embeera si ya bulijjo ekikwata kati ffenna ekitukwatako kyakulaba nga eggwanga lyaffe litebenkera lidda mu nteeka n'okuba nti tuli mu solidarity ne bannaffe onalebo Kyagulanyi ne bannaabwe abali mu makomera n'okuba nti mu Kampala mulimu obunkenke mulimu tension tolina wuyinza kukolera kampeni so naziyimiriza era saliyagadde nnyo okgenda nnyo mu programs kuba bannakampala nyingi bazimanyi ez'okubalwanirira abali mu butale abali mu taxi abali mu bodaboda abatembeeyi abaamaduuka abakyala abafumbi b'emmere baani bonna bakimanyi nti lukwagonga bwe yaabwe era bangi bakimanyi nti nyimiriddewo okulwa besibalidde mbogo era bakimanyi nti nyimiriddewo okulaba nti wabeerawo enkyukakyuka ez'omuggundu ez'amazima n'obwenkanyi era mu nsonga endala eza development nti njagala nnyo enkulaakulana etwala omuntu wa bulijjo ng'ekintu ekikulu so senkulaakulana esosola nebanga yabali abali ekololo bokka n'abalala so ebyo byonna bannayuganda nsuubira bamanyi naye tujja kufuna obudde obwongera okubittaanya kike tulina ku puroguramu ez'emyala kubanga kasasi agundi nyingi amataba mangi puroguramu ku kasasiro puroguramu ku bintu by'amasomero gaffe puroguramu ku by'amalwaliro gaffe puroguramu ku by'okulaba nga ebyobuyonjo bikwatibwako ne slums naki ebyonna tujja kubinyonyola kubanga tuzize puroguramu tuzirambika bulungi naye akaseera kano njagala ku emphasizinga kiri nti obulamu bw'abantu kikulu ne mali yaabwe eggwanga tulina okulaba nga ekibuga tukizza mu nteeko eggwanga lidda mu nteeko nga tutaddewo emisingi egiwa amateeka ekitiibwa nga tunatera okumaliza puroguramu yaffe eno mwami Erias Lukwago wamu ne mukyala Nambooze bali mu kibiina kya DP bwe batuuka kivaamu ono yaddamu FDC oli n'ayingira Nuupu njagala tubuulire ensonga lwaki tebaatula wansi ne bakkaanya nga ab'emikwano ababiri ne bajoininga one party we n'abalongo osanga oluusi bakwata amakuba ag'enjawulo mu nsi eno era wabeerawo ensonga nnyingi eziyinza okuleetera abantu okukwata okubeera mu bibiina eby'enjawulo ndowooza waligaseeko nti Nambooze yava mu DP ne Lukwago yava mu DP bakyali wamu ekijuza kye kisinga obukulu tuli muntu omu oli mwannyinaze olwo Luganda weeruli o Nambooze nfanfe wange tewali amuzijako nange naye tayitaliyayinza twawula ebyobufuzi tuli mu mbeera y'emu batukalakatira wamu ffenna ekirala nti embeera eya eggwanga etukinyiza wamu ne mu kuwagira Nambooze ku bwa loadmeya awagira nze nange empagira ye ku bwMP kakati tuli kyakulabirako eggwanga kye lyalitutte nti kintu kikulu nti tetusobola ffenna kubeera mu bibiina bya wamu mu kibiina kimu naye ekikulu nti musigaze Oluganda mukwatagana tewali mbiranye tewali kino kye kisinga obukulu era ffe kye tusaba bannaffe ddala mu bibiina ebyobufuzi eby'opposition tubagamba kano akaseera si ka bibiina kuvuganya kano akaseera si kakulwanagana na muganda wo ne mwannyoko kano akaseera kakwatagana tweggye mu mbeera gye tulimu okwetema mu nvuba oba oli wa Nuupu oba oli wa FDC oba oli wa CP oba oli wa Jema oba oli waki oba tulina kibiina naye ng'oyagala enkyukakyuka ez'omuggundu tuli mu nkoogo era wensabira ne ba presidential candidates ene embeera gye balimu batuule tutuule ng'ebibiina ne ba presidential candidates bwe kiba kisoboka tweggyemu omuntu kubanga nze kyembadde mbagamba enkya n'eggulo nga tuli munda si ku kamera nti tutuule bannange tulabe nga tutambula mu kkubo limu era nakati kyembagamba nti tekimatalinga oba oli ali mu kala green nga wa DP wa FDC wa Nuupu red waki ffenna embeera etukinyiza wamu yes obugambo bwaffe obusembayo eri mu Nakampala ne mu Uganda ku mbeera gye tulimu n'embeera gye ensi nga bw'etambula munnayuganda wonna waali njagala omanye nti lino eggwanga liryo era mu nnyingo ey'okusatu eya ssemateeka olina obuvunaanyizibwa okubaako naawe ekyokolawo okulaba ng'embeera ey'eggwanga lyo etereera nga tufena omugabo ffenna tusobole ogyenyumirizaamu
Article 3 dayo jetegereze ya semateke teka kwa kufuna njizigo. Ukubako chokole chiri msemateka, chitali chako yuwa msai. Ukulaba nge guangario, litebenkera. Ngaburi omu, alienyu mirizamo, mugaga no muavu. Omunaku omungu sere, nano muntu asemba yo. Nti fena tusobole okufuna emigabo mukama gye yatutende gye yatutondera n'agituwa mu nsimu. So tulawo kyojja okwebuuza nti gwe kululwo kiki kyokoze okuteesa okutaasa eggwanga lyo ekyo kyebuuze bw'oba otakyebuuze era bw'oba tolina kyokoze kutaasa eggwanga lyo oba olidde mu nsi y'olukwe kusinziira ku article number 3 yasemateeka egamba nti bw'olemu okukolako honor your constitutional obligation you have committed treason so kikyegendereze yembere eno gwanga likulajanira Uganda ekaba erajana yazirana ndi mfa bampisiza bubi bankozeeko ebyensonyi naye gwe omwana gwe nazaala ontaasizo twatugamba Uganda mmange ye mafa ine yes is our motherland ne mama wa rajana ndi bankozeeko ebikolo ebyambyoni mwanange muwala wange mutabani wange muzukulu wange ntaasa uliriza okukaba kwa mama wo lunawo Ebyo bibadde bigambo bya Lord Mayor Erias Lukwago wamu ne Authority ya Uganda omuweereza amaze Beth Lynch okubaweza programu.